Guno gwe mwalo gwe Kasana awazimbirwa ekidyeri ekisuubirwa okugonjoola ebyentambula okuva mu kifo kino okudda mu mwalo gwe Butadiba mu disitulikiti y'e Kamuli mu Busoga. Ekidyeri kino bwe kinaaba kiwedde kya kusaabaza abantu n'ebyamaguzi omuli ebirime n'ebirala nga bayita ku mugga Kiyiira. Kati omulimu we gutuuse guleesa abatuuze akase ku matama era essanyu lye balina lya mu kiwaggonja. Tuli basanyufu nnyo ku mbeera eneezeewo wakufuna ekidyeri okutuukirira wano. Akati tugenda kufuna munyo wa hoteli tugenda zikola tufunewe naffe okulakulana ebe etuse mu kitundu. Teke eno bweze mu kitundu tufunyemu lwa mirimu gye tufunye buli lunaku tukola mutwalo gumugumu era abakyala baffe bafunye emirimu wano bakoze bu hoteli abavubuka bakoze emirimu mingi egibawa ssente. Kakati ebyamaguzi byaffe byonna bigenda kutambula bulungi kubanga tubale tukaluubirirwa kwegamba nga tusomosa kasooli emwanyi naye nga tukalubizibwa mu ngeri y'okusomesa ebintu byaffe. Mu kiseera kino abantu basaabala ku bwato bwa nkasi okuva e Busaana okudda e Kamuli, ekintu ekisse nnyo obulamu bwabwe mu katyabaga so nga ate n'abasuubuzi tebafuna mulimu gwabwe nga bwe kisaanidde. Nga bwe bagamba nti awaba ekirungi n'ekibi bwe kityo, abatuuze abayonoonerwa ebintu byabwe ng'ekitongole ky'enguudo kigaziya oluguudo okuva e Busaana okutuuka ku mwalo gw'e Kasana bakukkuluma anti tebasasulwanga na buli kati nga bwe babasuubiza. Tusaba nti bano abayonoonerwa ebintu byabwe gavumenti esobole kubanga emaliriza kubaliyirira kubanga bawaayo mataka gaabwe emmere yaabwe neyonooneka ne basuubidde nga bajja kufuna ebintu byabwe baseeteza. Omukulembeze w'eggwanga Generali Yoweri Kaguta Museveni ye yalagira gye buvuddeko nti ekidyeri kino kikyusibwe anti nga kiremeddwa okukolera ku mwalo gw'e Nabuganyi olw'amayinja n'enjazi ez'amaanyi ezijjuddeko.